Shata Empire banange, shata to the world. Lero nga tuli mu dipo ya Nyama Ntono. Ulije uga Nyama Ntono mumulete. Nenga yavimbye nnyo banange. Oyo soko ba. Rap it to them. Yo mbera chi bafani bange mwena n'abantu abali eyo mwena. Kawani chi mwana. Nze jendi mwana mbera nga eno mu dipo zange nsambya nga nchirinze nga mubimanyi. Nga nkwasaganya ku mirimu naye nga mbera chi mwana. Obulambuli butya. Obulambuli strong shata kawani chi. Abantu wale bakubuuza Nyama Ntono kiwani kinga abuze. Basemba kula bakuvako ya Galaxy nga bagamba Nyama Ntono kiwani ki. Mbera ngayo nga nsiriso omanya emirimu gitukwata kitegeera tugane tubeera mu bize tumusaze ku mulimu by the way wali soko walage we tuli wano musajja ali ku mulimu wa Kagobera leero abatagize awano nga akola kitegeera mu munoonya kabagala ebitanda bagala biki byonna bikola soko olyo ku mulimu gwo guno Nyama Ntono abasinga balowooza tokkolobera obezi kugadiza abasajja tano guno mulimu gwange ngweyagaliramu okumanya omulimu gwange ngweyagaliramu okumanya nga ngweyagaliramu tano wange shata ndozo olaba nsanze no manju kati edduka lyeri mu maaso kati limwe no manju ne bakyali bange tuli mu kulyamu kamira abamu we bawawula bali mu kolakolako eno ku buntuntu abamu we banywamu kabbiya abamu we banywa ku busada ngawo omanye kale naku zina mayirungi twasalawo fe tugalira manju tekyagalagalira ku kubo laba customer baffe alenzo sibera batanyuka sibera batakiriza ki kalyamu we buzibu bwange awe nyini sebo kagundi kamayirungi sebo bakaweze okimanye ekyo bakaweze era otwogera kati omenye omusango sebo Bainso gamba King Saha oba fake Gaza oba alien skin abonze bensoko okola kyo kulabirako nga bakalya wina license ya kwanti kati okalumu ino kubangu ina license sebo jukira joko mokwatagana n'abantu abangi ne license ogifuna wagifunye eyo kati nze license njina kasama nga ndi ku kido ky'omugaza license njina hoji yatawetageri sekyageri okusanga okalimu myaka ago mida government ya wano tugimanyi mwana shata kashata kankubuse ku government ya wano olabe sawa zino batulaba bubi bufiki atambula n'obuyaye bungi biki naye bamenye obuyaye bwonna obuli ku fiki Gaza bonna bayaye buli muniga ali ku fiki Gaza teri muyaye atakola ate ebiseera ebisinga mwana omuyaye mwana taveri mbu avudde eri nabo osegera averi bibyo olusaze ne Kanyama Ntono abantu nga 67 tutuka muvako abantu ne batwegattako mu bivulu ne tukomekerera nga tuli abantu nga 10 abantu bujasi bategera butegeezi abazo 6 ne tukomekerera nga tuli nga tuli abantu nga 10 osegera naye mwana temutukwata bubi naffe temutukwata bubi fesifa abagamba abayaye batugoberere nafa abamu tetubamanyi tulina mukaye betumanyi betukuze nabo n'abamu bafaani baffe togenda go bafaani wo mugamba dderi kimba ngo bafaani wange ngaze wendi aba yantegeera nganze kulo kati ne fiki Gaza musajja wange my boss abantu bamutegeera nga ye Ojita ku security ya fiki Gaza we ntwagala kumanya kola balina basajja abali solid nenga nawe kwoli obuti nga nawe oli kwomu kwabo abamugala ayo shata bagamba aliwo omuntu gobanga batandika naye ekintu kati nze musajja wange oyo musajja wange gyenvudde naye wala tumulabye kati asimulabe mbu bineno bya music mbuliki musajja mulabye kuva wala tuvudde wala nnyo nze naye so nga nkeera ku makya nze naye ne tukola ki nankubira essimu nangamba 5 oli yala ne mugamba ndi yala katereke ekyabiri ategeera naye abagamba mbusumanga fiki Gaza tumulaba n'obuyaye abamu tumumanyi tukuze naye tusiibye naye tukubye aso ffenna tuli baganda be
Zikati nze kusaidi yange ne Fiki Gaza bonna abagala omanye kwatagana yange ne Fiki Gaza ne Fiki Gaza tuli ba Uganda tukubye asofen tulo musajja alina South Africa agenda Dubai bichi chenda kuzino Gaza etabuse bannaye nale bamuwadde Rapid to them Gaza on the top soko mwerezo bake South Africa jali bako kyo mugamba musajja we Sudi jali atano wange mwana nalali wafimbide mukaye likopeni rufu 5 naye 5 wafimbide 7 naye gacha kabitano njagalo bakubo muzika abe South Africa bakuulire bwechiri ushegera abe Dubai mutulinde mwana tujja omunene ajja aleta yocho kuva Sudi obe Dubai bichi byabaleta mugamba agenda kula abo omugaza tano wange lawe soka tano wange kipe kisokera budala mbulamu kyabaleta kyobero ndetera soko ndetera yawa kagunga akawaya kamu yagala eriwa erijenda aberi enene erijentero laba yagala girete njikube mukati no jobadde nayo yagala nzimbanji kubamu eri akuberi jaja okuberi jolese mpyaze kube mweno ekiritano yakimanyi top security ayogedde bannayo bamukoleko wanero katuteko wano mbasajja abadiwo waneno oyo kiri kityana sako babuzeeko abatulaba kyo kiriwo abatulaba bannaye nze bampita rikiriki omwana wiika omusabuzi bwekiri mbeera kyeriwo kati mwana obulamu buli butya obulamu buli ize tebulina tabu yonna tulaba nawe oli muyimbi bwekiri ate ng'oli Ghetto youth kati obikwasaganya otya okulaba nga promotinga talent yo ate nga biba byagatta bitegeera biba byagatta nolaba nga kivaayo kati gwe buzibu kyosinga osanga kupushinga talent yo gwe nga youth ate ng'oyimba ate ng'opushinga ne talent kitegeera kajja ke katwala byonna kajja kasitakabanga kakwatamu kati tosobola twala kintu mu maaso kitegeera abakedde kwetogenda munogenda mu federation bana ba music federation biki byoyinza obbagamba babayambeko eno wansi mu bayuti abakikuba baba balina otuyitamu eno naffe balaba ku talenti eziri eno wansi nebazikwatako batagira bonna kulya bokka kirisiti osanga shata n'omugamba nti abantu baabwe kiwaniki yaba abakutuusa kwabo nyenenyeni abali talented kuba eryaddala talenti gyeri eno kitegeera wansi eno talenti z'amaanyi kitegeera kati osobola okujja ku musajja wange nga shata n'omugamba kawanikyenda kulabye n'omusajja rikiri bamumpeeko tulabe ekiddako kyonna nekiggwera oyo kiri kitya kyane defeat anko ndaba waguyingidde license wagifunye wekiri kyomanya buli muntu wega okati wapo buli gwembeera naye alina license Gaza yonna ina license license mwagijjeewa kyomanya Gaza ayo ngayo license tuli buli wamu kati license yebe inosoma wali oyo olamu buli butya olamu mu Ghetto buli butya era nga buli obutyo era biki byosinga obutaagala mu Ghetto ngamba bino bintu mboya wadde gyalina ya akawaani kati enjama mwana zitwisa bubi eno mu dipo enjama zitwisa bubi kwaki bazibayitangamu eno deire kati olabaye batulabanga kale ba criminal lwanga abamenyi b'amateeka antira bagamba olusi wa Ghetto tumanyi okulabisaamu biki ze kamunye kiki kati balina okuyitamu ne bakola ki siwe kiri owai tobali musajja muyimbi ng'ate oli Ghetto youth okikwasaganya otya era kupambana anko nga obimanyi mu Ghetto Ghetto era tugendera kwete kimu wekiri oyo kiri kitya kyangu agama t-shirt akataguluma tabeerawo mwana jasinzira kuba shata onsa waliwo lwotera okujja nosanga saakalumyemu naye jasi leero nsanze nkalumyemu ttaano kiri kikyataano wange nawe license wagifunye mwana nze nebaza bwebaza kubanga mwana kubanga tebandi ate ne gavumenti naye ino kimanya mwana nti tuli abakaluma tuli baziganyisa ngo jasi tusonyiwe mu busonyi kubanga tukaluma bategeera nenga sisoba toziza musango nenga kiri kyashata empire
mwana oli waddala kwatedde ku macha champ nga Ghetto Youth n'okalaba biki byosooka okukola mwana nze olaba nze kino kiroto kyange kuva dda soka nenzimira mami wange ennyumba ekitegeera era ekyo kiroto kyange kyagala njagala nzimbire mami wange ennyumba edadi wange bonna mbakolere business then kati awo nange obulamu busobole okuba nga butambula fit mwana kyata empire nosonyiwamu naye olaba ono musajja wange ono musajja wange waddala ono mwagala nnyo ekitegeera era ngena mujamwayo ku ssente jasi gwe tomanyi ekitegeera kati bwezine kuona abasajja abali wano mabega waneno kanzije sketa kanzije watuddelera ku ntebe y'abasajja ono sketa kweli siwakana kiri kikya champu afiti baba bamuzeeko abatulaba abantu aba bane ntumira abaganda baffe ne bato baffe ne bakojja baffe ne bamama baffe ne batata baffe ne bakadde baffe abatulabako mwenna naye ate esinga nze okumalamu amaanyi babisa abaana abamu bepikira nnyo ate bye batasobola ebiki naye kati wekenyini kati wenjogera bwenti oba osobola okyepiikinga kuba kati waliwo abaana abamu omwana agamba ananwenja ate natulabisa naye nayogerera ffe kati ne boogerera ffe byemukola mu ddipa eno kategede kali kaloleo banigaffe baba basaze kamira kale begaya fiiti ono emirimu bakola bwekimu bakola kina kasete bayingiza ne bibia waliwo batwagadde tutumya kubiru yaffe kaseteko negonna kuzina Ghetto Youth nga muyina ssente kiwandiki amuko kati kagambe ne kane tebebuza gye tuzijja naye ali asitukola wano wano ku budget tano bye tukola ola no furniture wa bei tano wa bei era tano jasibya kwa tampolo wino kuba n'obugumiikiriza ngomanyo gateka wali ekitu ekyo kya mitwalo gonga 3 ngomanyo genda kuba wali amagoba ago genaja kuwa kiringa bando okategedde kati waye kati oli Ghetto Youth atokola kati Ghetto Youth leyo nga takola nga yakyakagoba kubalonza mu amagezi ki kali Ghetto Youth ali kale ya akyakafumita kali ngaffe ba Ghetto Youth abava mu kafumita kali ffe tusalo jana tukola kina tukona amna lwa kanuma katuyiye kyokkola kano bezure bamanye kyokkola oba wakirwa bage banonye kweyo obulimo obutonotono wakiro sobola okupota tano si kibi okategerera tekira kya kikujja ko ero bokola amanyi mbukiri kye kujja mu kafumita champo alora bai wanje kye kujja mu kafumita mukafumita mwana wakiwa onogamba mwana kati kikawani katandike kukola byalaali ya mukolo wange mwana ya mwana era iwe kugamba naka akantu akanjija mukafumita nabisa bintu byali bingi nnyo kubaka litano walo batano wange mwana abambako masoga sikyabalaba aine bato bange nono baganda muganda wange era yambako ne maso ne kati mwana nze kyano mangaze Ghetto Youth kanze ne ngamba mwana kankole kasikansa ali memwa sigena kwevuga nnyo speed kuba mwana kambele kadumba wano mbayimbi rapitude mkambele mbayimbi nange mwana nange njache kwajuga nange kejike bandabye ko nange muyimbi tomaye mwana kiba kinzo kwatire nange nekikola ki owaye bidu kiba isingo kwagala mu ghetto nga mwana ghetto bitwadde bagizira bana ze kino ghetto yakabe olya ki ghetto bana kyasingo jagalamu number 1 kyasingo jagalamu ngandi wali ngya katogo kange ngate wali ankuba ku mukono budde katogo kange nodda amazi gange agebibiri akasadda kange wekali akekiddo niwe nayo nga bubiri ngende kukubonjiribe oba ne kubano pepa sawa zange pesi yang baba nze sevuga lunaku luba luwedde wanze sevuga speed moko kyakali skater yo awan shata tewaite lifiti shata seko babuzeka abatulaba kisi abatulaba bana batuuliza bammene tetubeera yeno nga tubalowooza kola kuba mwabatusuula masaze obutambala leero kiwandiki awaye anti tuli wano ne Nyama Ntono top security agamba yasambwa asamba yagambwa tulina Nyama Ntono wano bannange abantu abali abazole ya Ghetto oyinza bbawo bakacha abazole ya Ghetto aga Ghetto Youth temuna kyemuli temuna kyemugattako bako kyobagamba nze mbagambe ekigambo kiri kimu batya nnyo kuba olaba ne wolaba abayugumya saazi n'ensi oba eggwanga ba Ghetto Youth Bobi Wine Ghetto Youth
Kamili Kwesi, Ghetto Youth. Vicky Gaza, Ghetto Youth. Shatter Empire, Ghetto Youth. Nyama Ntono, Ghetto Youth. Said official Eugene, Ghetto Youth. Nemusaba naye bannanga. Wawulira naye akulaga yiri bamu yakola biti naye Ghetto Youth. Tuli bamanya ate tuli bakabi bameni. Tali kuzole eno. Kyogamba Ghetto nena kyegatta ku ggwanga. Kinene nnyo. Labisa. Bannanga mukusooka kati ono yani tengere oyo yani Ghetto Youth naye avudde muffe kati ense mumanye talenti nyingi eziri eno mu ghetto lwakuba temulaba bulabe oyagala babakolera ekimwe bayuti kicho babakolera okulaba nga mukusooka kuba ogamba oti batukolera eki imbi naye nze yizo obutazikomba ko lwansonga bajja kubuuza ani akumanyi naye ng'ate ndi muyimbi otegeera ekintu ekyo kati abalina tuyambako be bannaffe abavuddeyo kati saazo tulina Spider MC emikisa giri bantu bakuŋŋaanye twegweko tubonge abatatwagala kati tubatwala kutale kulunda nte otegeera ekintu ekyo bammembu tukirira Vicky Gaza omugambo oti taanu wange kiri bwe kiti nebwe kiti kuba kati abo okusobola otuukako sijja genda Ntebe Museveni gyali naye Vicky Gaza nsobola omutu Vicky Gaza ogamba kangende buziga musaleko Bwechiri oyo wabuzeeko kyampo yaman them call me big figure me here with Shatter Empire wakabi yaman akuye misiri bajo nanyo nebiti yaman kakola bakaweze nose mwana akakola ke bakaweze akolode bakalima mu ghetto ne kati ya government tano yakogeddeko tano ulira mwana ebe balino tesaako boy bese balina notesaako naye kale efe tujja sigalayo nga tukatambuza mpola sikala bisa nnyo jasi tukume bukuumi nga tukayamu ba Ghetto Youth tusobola discipline magezi tokyerabira Gaza ku nzito giriako makola gokka ng'ono dogo kitegeera labisa oyo omukulu Nyama Ntono tulaba tuli wano mu dipo yo biki owa ensonga nje zigenda mu ggwanga ensonga za politics zino ozigobereza politics mwanyi bagamba Ghetto Youth temugobera politics obigobera politics anyway politics ntero toliwuga kati leero okuwuga kwaganye ningere mbuga Ghetto tibanji bakula bagamba Nyama Ntono Ghetto Youth biki total eyo mu ghetto nga akula nga oyinza mu magezi kyokulaba nga atambuza obulamu bwe esoka byonna kyomuzadde segera tano Ghetto Youth yenna respect kyomuzadde nze bona bakyali bange bonna bendi nabo wane nabamu bati abazadde baabwe fetuti abazadde baffe oli muniga nayo muzadde ndi muniga naye tano nze mama wange muwe ekitiibwa tano mama wange muwe ekitiibwa bazadde bange ne baganda be bonna mbawe ekitiibwa bonna nze kabeere ddogo omuto yonna muwe ekitiibwa nsobola okumpita n'ontuma nengenda nekikuleetera tano muwe abantu ekitiibwa bammenyi ate ekirala mwana temugenda nnyo bintu bya kiniga nnyo bintu bya kagoba kawaani nze oba oyagala omulimu jangukuwa ino omulimu gyo wawule nenga togenze kubbala kafumita okusinga ogenda okukola tano abaana bawe bawawula bonna ogaba n'emirimu ssebo jangu olawo basikuwa mulimu Ghetto Youth abanoonya emirimu musajja mumunoonyeeko bamanyi bakunyumya sasa walowooza tolina biki nze sirina waneno gwe sitalina ninawo omuyimbi ninawo bakomediyani ninawo abazinyi buli omu mulina abazoleya bakokyo bagamba abazoleya ku internet abazoleya ku internet abo waliwo kaleno kagundi ka alien kaneno ka peti ka alien simanga alien zilaifu wabikoze bitya dogo olimu amazoleyo nayerekerawo amazoleyo alien mwana gamba budogo obulekerawo amazoleyo zolede mwasanga ndi mutono mwasanga nze ndi nyama ya leero segera nze ndi Nyama Ntono nyama mwe amanyi gali wano tebakimanya amanyi gali wano olona ndekena nga bagamba wali chapati y'abasajja kuvako wali eri kyali kiti ensonga yali etya
nakijjukira nga nakatuuka ku zina award natuuka ne musajja wange yuno wakubiri wange bulivako mbeera naye kati ntuuka ne sketa lugalo waliwo niga wa MBS. Is it MBS? Yeah, it's MBS. Let me first click on my phone and I see. Seke tulabe. Atuli mukebera mwaka hivyo tulabe. Seke tukebere mwaka hivyo. Seke tulabe. Bamanyi. Aha, ngomuniga akola atya? Omuniga sebo nga mpita. Angamba mwana kawanyi kitano. Lero kulaba mwana shata akutekayo biki koze. Shata antekayo ngapita musajja ngamba mwana badongo nga banesibyeko. Ngamba abagala kikoze agala kunkwata mu jasika yala. Ngamba kale genda ngenda. Ado mudonga maizo bitekayo ate abadonga baba bijeyo balabisa munabye chafati bolo n'abasirikale bonna bali ku duty okumayanga ffe tuli bagaza bagaza tebakola naye buli musirikale yali ku duty kwolo kandi abisa abasirikale buli musirikale namugulira bia bili buli musirikale abali ku kivulu namugulira bia bili buli musirikale tuwe wasirikale nabo bakinywamu abasirikale banywa omwenge n'obusada babunywa ani asinga gavumenti ya musabba olutalo lwakuzina wenyini waliwo olutalo lwabalukawo wali ludda wa komanda Nyama Ntono watukunonya mu video osikulaba ngamba komanda yali ludda wanga nga guseka temujjukira omusajja nga yakatuuka nga omusajja alafa abuba emikono neninya ku stage kulinya ku stage nentandika okubawa abasajja bange moral rapid to them ogenda olaba nga bonna gwali okomandinga mu commanders jjukira nze bampita komanda number 1 komanda Nyama Ntono zikasita nsalawo mba nsazeewo kasita ngamba oyo bamuweerawo owaye obeera muvako n'omuyimbiwo olina jjanga gateekawo mbeera ng'oli ku security kyekiyinza obbaawo jjukira 5 kugamize buli wembeera n'amagye ne wano wenyini wendi magye buli wamu mbeera n'amagye ate bulijjo lyembeera nalyo kukozi ate zo sibeera na muntu atali mukozi kategedde owaye nga tumaliriza abantu bazolo ya Ghetto bagiyisaamu amaaso Ghetto temukola muli bayaaye biki bako nekyobagamba Mana fe Ghetto mana amina bazalo ya Ghetto temulabe no Ghetto wangi nyo wetutusiza ze Ghetto embusiza bingi singa teyali Ghetto singa ndowooza obandiwa Bika mwana banene abana abagagga abamu tebamanyi bintu ababeera mu bisaakaate tebamanyi bibeere no wansi naye life eri mu Ghetto life ya kibinnyo kyogamba eno mwina bemubasinga bali abeera mu bisaakaate twatoba jjukira bagamba mu Ghetto olina okuba nga oli solidimu okubeerawo bwekiri oba toli solidimu ng'oli mu Ghetto tano wange munywanyi balaba mu firimu tubizanya live eno abaana ssebo firimu eno mu Ghetto tuzanya firimu bwezolaba wali eno olaba jakicani gaabukatuddeyo katonemwega mbisebo biriyo byakukagoba wali solid kyogamba Nyama Ntono ng'okyakafumita biri ebiseera opa abasajja be nakafumita nababamu bakagoba bamwana amu bagenda rest in peace Nkata rest in peace mugenzi Franka rest in peace omugenzi Dudu mwana bakyali bange banyinya baguko bona bakafumitanga nabo yonna nakafumitanga nabo bangi kyogamba wali solid ebiseera Nyama Ntono jukira nze era wali bu size yeno size yange nze seyongerako bino binakagobanga naye abo basobbi batuzuganyanga ngaffe basobbi yefe bagalamu ssente batukata ekiseera nga yefe bagalamu nasasulirako siti gyekagoberako ssebo siti gyenakagoberako nagisasulako miliyoni 10 nankafumita kafumita kalimu ssente kyo kyakujja mu kafumita ate nga mulimu neddayo oyo omungi bwatyo era okomekerera ndoza owulidde nasasula meka miliyoni 10 kati ndoza era okitegedde miliyoni 10 nasasula ntya segeza ebyo ebikumalamu kategedde
kati awo buli wobba manya olina osasula poliisi osasula abatuuze Ghetto oti ali yakyakafumita oyinza muwa magezi ki ajje muwa omulimu emirimu tugiina mingi genda kulambuzaamuko shata ojja bubateerayo babulabe bonna bamanye emirimu weegiri nobeera oyagala kusiimuula ojja netukuwa nosiimuula ngaentebe sooka otuyoka action kamu kojjukira wali ng'okyakagoba kaggalewo nga tomaliriza akaali solid nogaba bannaaye eno nange nagizannya ne ŋŋamba Nyama Ntono ngizannye kati tano wankanamizeyo kano wadde mba ndina omugenzi Kayondo waliwo awo wansi awo bayitawo ku death jump waliwo katano kankadimida zinene essawako tasini papo kano kagenda kagwa mu dasi ya ddemu pulira kano nekijase bakubutuka nekijase ab'endigi ne batugoba okuva awo ensambi awo waggulu awo kumpi nekyakya okuva awo mpaka mu kinyolo naye tano okutuuka ewe ekijasi kirimu sente naye zo sente saalyako yadde 10 zonna zikwatako nesaalyako yadde 10 kati awo ngomanya gye zaalaga bijama biki gwemanya gye zaalaga miliyoni zonna ze bampa zonna nga bwe zaali nze saalyako yadde 10 teweebuza zaalagawa nebuza nenange sitegere mpozi wabenda abantu balina obbatangaza n'obabuusa ojja babuusa ndaba ndabisiza Kayihura bwe kiri naye nga tolina Nyama Ntono wano mu dipo ye n'abasajja soko balabe tuli ku mirimu basajja tubasanze we bakolera leero bali ku mirimu bakola okitegeera abawawula bakola biki mu banoonyeko wano nsambya gaba road fani cha bitanda omanyi okubajja Nyama Ntono manyi okubajja okusingira ddala nsinga kumanya kola ntebe ntebe zino tegeza bagala ntebe bakunoonyeko abagala entebe abagala ebitanda byonna nedduuka weeriri tugenda balambuzaamu tukagaba road buuza Nyama Ntono bunoonya Nyama Ntono buba guwedde ne bakyali bange bonna era obalaba bonasizaabo balaba gaza bubudu mulino waneeno teri agamba kyakabi mwana mwe bale kuweerako bammene